okusaba okwa Independence Night 2024 kubulako olunaku lumuloka okutuuka nga kuli ku ttaka ettukuvu erye Kanani eriwezako yiika 8 n'ekitundu bye bisaawe ebyesudde 8 ku lwokutaano nga 4 Oktoba okutegekeddwa kanisa ya House of Prayer Ministries International. Abalokole n'abatali mukoowoolebwa okwetaba mu kusaba kuno okutasosola okugenderera okukwojiwaza ku bikujja mu bufuge obwa buli ngeri. Ebosia mu buvanjuba bw'eggwanga besunga saala awatali kuzikiza nga Bwire Isa eyeewangulira erya bugingo ku Mawelo Road mu Bosia Municipality alina ekifo wakanikira pikipiki agoberera enjiri ku mikutu gya Salt Media. Okumpita bugingo ntera nnyo ndi kwa Salt nnyo ntera nnyo kuwuliza Salt. Tewali TV ndala gye nteekako wano mu kifo kyange kino. TV yange Salt okuva ku makya paka olw'eggulo sizikizaako. Omunnyo gwasigalako kyoba bampita bugingo. N'ojja mu Busia n'obuuza oyagala bugingo bakusooka kuleeta wendi. Ne ndyoka nkulagira kati bugingo pasita mwenyini. Bwira agamba yegata ku House of Prayer Ministries International mu 2018 naye mu 2022 COVID bwe yajja n'adduka n'adda mu kyalo. N'akuba amatafaali n'agatunda shillings 300 n'atandika ekifo w'addaabiririza pikipiki. Namala ennaku COVID eyo yonna nga ndi mu kyalo ne nyingirira amatafaali nga Pasita Bugingo wali enjiri eyaliko ng'akugamba beerako w'otandikira. Entandikwa funa entandikwa entono Katonda ajja kugisitula ebereere nene. Ne ngamba kanyingire mu matafaali. Nakuba amatafaali mu COVID eyo nali mu matafaali. Ng'eno enjiri njiwuliriza nga ndi enjiri ku Salt sivaako ndina akaradio kange mu matafaali eyo. Bwire kati alina ebifo bya mirundi 3 akozesa abantu 15 era alina ne pikipiki. Naye nga bamuvumira enjiri eva ku House of Prayer Ministries International abasekerera mu kiseera kino. Juzi wano wiki ewedde n'akafuna edduuka ery'okusatu liri ku Tororo Road. Pasita Bugingo mufunyemu bingi ate nkyabifuna mufunyemu bingi amaduuka nga nina n'epiki Katonda yampadde n'epiki saa zino ndina piki zange 2 eza nannyini nzirina abantu bazikolerako abaana nawadde abaana nange kati ndi kutandika kuwa baana mirimu. Nebaza nnyo Katonda otuwa Pasita Bugingo banaye abatawuliriza Salt simanyi kye basubwa basubwa bintu bingi. Bwire mu kusaba kwaze yeetabamu ng'aleeta ebyokusabira bye ng'akabirira Katonda gazi y'ennyingiza ye. Nyingi ziwera nkuŋŋaana kaŋŋambe nga mukaaga buli weŋŋende wa Pasita Bugingo ntera nnyo kusitula obuntu buno. Buno obuntu mu piki tubuyita siiru. Obuntu buno wengenda ku geti buli wengenda ku geti tebansumbuwa ngenda n'akantu kano kamu ne nkayimusa buli wetu otuyingira mu sala nkayimusa waggulu aye buli wenkomawo bakasoma bayiika. Ne bakola nabo okuli Sunday Milton Ouma Joseph ne Kusesi Sulaiti agamba wadde muisilamu naye enjiri y'omusumba Bugingo tagisobwa. Funiremu Pasita Bugingo enjiri yabulira andi ndukenda nga muragale hoyeresina kukende Pasita Bugingo era nasaya yamwongere mafuta yeyongere muno obulire enjiri ife baraga bangi batusise muno inde bano bose basyange bose abamuwulirisa bafunire mu Pasita Bugingo era kubanga enjiri eyo wenjiwuliriza ekyusa obulamu n'ebyembadde endowooza ebitagasa n'embisuula ntandika okulowooza ebigasa kubanga nze siri mulokole naye ndi musiraamu naye okusinziira ku njiri gye ntera okuwuliriza egenda nga ekyusa mindset zange beera nga kati ntandika okulowooza ebintu ebigasa ebitali biri bye nalinga ndowooza nga nkyala. Ate yo Ehoyima omusumba Job Yerumba akukoowoola obutasubwa kusaba nga ye ne banne beetegekaawo okusimbula. Ebiro by'okwezi 4 okwezi kwa 10 tugenda kuba ono okusabira ihanga so tukwasaba nyo eno hali muli tukwatanirize hamu tusabire ihanga lyaitu abwa amulisa wa Ruhanga Bugingo ayateekanize omukoro guno kandi tuyemeere hamu nawe niko kura tusabire ihanga. Tukulinze okwosa enkya ku Canaan Land mu kusaba kwa Independence Night 2024 okuli ku mulamwa gwa Lake Claim and Claim. Bya Sunday Chairs, na isi ngoma David Solot TV,
omunyo.